Mubanga eritali lya wala amawanga mangi gandiye gatta kugwanga erya Burundi gandiye gatta kugwanga erya Democratic Republic of Congo namawanga amalala agali ku lukalu lwa Africa agata believingira mu bulumbaganyi na kufujirirwa kwa bayekera okwolebwa egwanga erya Rwanda mu Democratic Republic of Congo. Wenjogerera bino embeera yo eyongedde okwononekera ddala oluvannyuma lw'ekiwandiiko ekiri official ekyafulumye okuva eri omukulu atwala Foreign Affairs mu ggwanga erya Rwanda amanyikiddwa nga Vincent Biruta. Biruta ono yawandiikidde omukulu amanyikiddwa nga Faki Mahamat. Faki Mahamat ono yakulira African Union Commission eranga ebaruwe ne yamuandikidwa ya forwardingidwa mugwanga elya Ethiopia. Omukuru ono Faki Mahamat jatula eranga erago obwennyamivu n'obulumi oluvannyuma lwa Rwanda ne government ya kuno eya Uganda obutabeera mu online meeting oba obutabuulirwa ku online meeting eyabadde ina okubindabinda nga nnya lwe lunaku olweggulo era nga meeting eno yabadde egendererwamu okukakkanya ku mbeera eri mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo n'okuyongolwa okw'amagye ag'eggwanga erya South Africa nga bayita mu South and Development Community Mission in Democratic Republic of Congo. Nga banono omukulu ono amanyikiddwa nga Biruta awandiikidde abakulu abakulemberwa Faki Mahamat ngabagamba nga Rwanda bwe yaboleddwa ennyo obutayitibwa kubeera mu meeting eno era nga agamba nti Rwanda ng'eggwanga eriri under African Union kyannaku nnyo era kyeyongera okulaga obwennyamivu nti lyalibadde part of the meeting naye ate tebaagambibwako. Njagala tujjukire nti eggwanga lino erya Rwanda lye tuli mu kwogerako olunaku olwaleero likoledde ddala effujjo ku bantu abalyetoolodde ng'era gye buvuddeko lyakuba bbomu mu ggwanga erya Burundi era teryakoma okwo. Yogayoga lino olutalo olw'amaanyi n'eggwanga erya Tanzania era eri tuli ku muliraano eriri under East African Community. Eggwanga lino kigambibwa okubeera nti teryakoma okwo lyakola obulumbaganyi mu bitundu eby'enjawulo mu ggwanga erya Congo ne lituuka n'okulaba nti litemula abantu abawerako abamu nga ku bo bagendera under UN abalala nga be b'amagye ag'eggwanga erya Congo. Ekyabaleetedde okubeera nga tebalabikiramu eno meeting kwe kubeera nti bo bennyininnyini be bali mu kulaba nti balwanagana nabo oluvannyuma lwa information okuvaayo butereevu ng'epiininga omukulu Paul Kagame okwenyigira mu kufujirira M23 mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Era nga omukulu ono agamba nti FDLR ne ADF nabo bubinja obuli mu Congo naye bwe balekeredde wabula ne batunuulira M23 yokka. Mu bbaluwa eno gyawandiikidde omukulu Faki Mahamat amugambye nti lwaki M23 yokka gye mutunuulidde naye ng'ate waliwo n'obubinja obulala nga FDLR ne ADF obuli mu Congo. Kyemwagala okutugamba nti fefeka olw'okubeera nti M23 erimu abatuusi gye mugamba nti eri emabega w'obutemu lwaki n'obubinja obwo obulala obubiri omuli ADF ne FDLR nabo temubutunulako era mu butali bumativu. Ebbaluwa eno ene eteekeddwako date eyanga nnya butereevu bwetyo n'etuuka eri omukulu Faki Mahamat. Biki ebigenda okuddiira mu ggwanga lino erya Rwanda amawanga agali ku lukalu lwa Africa bwe gatandika okubeera nga galiboola? Jukira Rwanda gegamu ku mawanga amatono ddala oba agalimu abantu abatono ddala population yaabwe eli down ate nga nabo bennyini ng'eggwanga kawanga katonotono era akatali badde kagwana kola ntalo naye ate mu kubeera nti eggwanga eryo ttono
tukitege denti yebakomye okubeera nga batono yebakomye ato okuwa kulentalo era kyaleetera Rwanda okujibwako ne military aid kwe kubeera nti mu kifo ky'omukulu ono okubeera nga atendeka abantu be okubeera obumu afuba kulaba nti agunjawo obubinja obwabayekera okulaba nti bukola obulumbaganyi n'okuwamba amawanga agabwetolodde. Your problem neje tulina wano mu ggwanga lyattu Uganda kubanga bangi nnyo baveeyo ne bajja kuno ate bwe batuuka kuno ne baagala okubeera ba dominant ne baagala okubeera nga bawamba ebitundu byonna bye beetololeramu. Ekiri kye nabagamba kye baakola ne bakwata Abanyarwanda ne babayiwe Karamoja nabo ba ocupayingeyoko mu ngeri y'okuleeta abalaalo. Baddira Abanyarwanda abo ne babayiwe Karamoja era ojja kwekanga nti wajja kubeerawo intermarriage nyingi nnyo wakati w'Abakaramojongo ne bannaffe bali Abanyarwanda. At the end of the day, in the long run, miaka ejitali gya wala 10 wa 15 oba 2 mujja genda okulaba ng'ebitundu byonna okwetoloola eggwanga Uganda biri mu baganda bafaabo abatuuse okuva mu ggwanga erya Rwanda. Ekitali kibi bwe babanga bakumi obuntu bulamu, ekitali kibi bwe batayagala kwefuula bannannyinimu mu bitundu bye ba occupyinga. Ekintu ekyo kye kireetedde abantu mu Congo okubeera nga batabanguka all the time n'abantu bano abakabinja ka M23. Kyalibadde kiri okay bwe bajja ne bafuna obutuuze mu bitundu byabwe nga tebalina bulumbaganyi oba butemu bwe bagenda bakolako. Naye ebyembi bajja ne bakola ku bantu effujjo, abamu ne babagoba ne ku mataka, abalala ne babawamba mu mayumba gaabwe ne bagwokya n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. N'olwekyo Rwanda bwe n'atuuka tayimu ng'eboleddwa amawanga amangi ku lukalu lwa Africa, kye kigenda okudda era kye kigenda okuddirira. Mujja kwekanga nga bangi nnyo abantu naddala amawanga agamu agatwetolodde mu East Africa nga bwe gawulira omuntu nti ava mu ggwanga erya Rwanda gamugamba ddayo. Ng'omuntu okuva e Rwanda okugenda mu mawanga ag'enjawulo okujjako Uganda kuba Uganda olodde teyina njawulo na Rwanda, ne Burundi yalibadde yina omukwano mungi ne Rwanda kubanga afumba mu maka makulu e Rwanda ate Murundi pure. Naye kyewuunya okubeera nti abantu abo batuuka n'okwawula boda. Omukulu Ndayishimiye n'agamba nti tetulina kye twagala wammwe nammwe temubaako kye munona waffe. Ekintu ekyo kireeta obwennyamivu n'obweraliikirivu ku mbeera egenda okuddako mu ggwanga lino erya Rwanda. Era bannaffe abali mu Congo nabo beeyongera kwewera nkolokooto. Embeera eno amawanga gano bwe geegatta kubanga baagala bajjemu amawanga g'e Bulaaya mu ntalo eziri ku lukalu lwa Africa, bwe mulimu African Union gweri mu kutetenkanya okulaba nti ekola eberenga ebitongole nga United Nations, European Union ebijja mu ntalo n'amagye nga aga America kubanga nago gaali red okubeera nga gajja mu DR Congo. Tujja kulindirira ebigenda okuddirira but for now embeera ku ludda lwa Rwanda ndabira dalanga eyongera kubeera mbi. Bolaba abantu nga Baruta nga bavaayo complaininga ekintu ekitali kya bulijjo kubanga bafubye nnyo okulaba nti beegumya. Naye bolaba nga bavaayo complaininga omanya guba tuddemu era akadde konna mwandirabanga abantu bano bali kulira era nga bava mu ggwanga erya Congo. Nja kubamba update yona rugaba abampeere birungi ebikira obugulu bw'eggongolo. Tambude ne Sheikh Ashraf omulombi w'eddwa munoonyeko ku namba egwe 9 embeera mwoyite etali nungi ojja kubeera nga embeera yo efuuka maridadi. Tudingane mu video eddako mubeere bulungi mweraba.